Weewaawo bweza nnyo bweza ddala banaye mbagala nnyo mulimu tyakansubire muli bulungi ekibuzo kiri awo kigamba Lubaale Bugagga ye Lubaale Bugagga Lubaale agaba ye Lubaale agaba naye agaba ddi mu bika byaffe wamawanga gaffe mu famire zaffe mwe tukulidde ni bakadde baffe gye bazitambuza naffe tuzitambuza twaseseetuka ne bakongereza zitambulamu ne tudda mu nsi eno nga bw'etambula ekyo no kikyamu ekyokubiri okweyagaliza okungi kwasukka mu bika byaffe ne mu nganda zaffe nga bwe tubeera kubanga Lubaale agenda n'abanja mu kika kyewammwe nga muli bangiko mizoka ni makumi ngabi wa makumi asatu. Mwenene mukanya niti Lubaale atuluma. Yani mukanya niti tukole Lubaale. Ni mugendo kukola Lubaale. Musituka mwina mugendo wa masawo. Masawo nabakia nabakia niti Lubaale ya baluma. Ni yu itagachi. Tuitaga chino na chino na chino na chino. Hilo masawo nabagamba nti. Umuna kukola Lubaale ono ya basibye. Wala wamba lwadde. Abalase buavu. Abatibazala. Abatibaina amakate getibalina. Engeri efaanagana ng'eyo ne bagamba nti bwe mukola kino mwenna njaga muteredde buli omu tamanyi Lubaale ani gw'akwata ani gw'ali ku mutwe gw'ani ani senkulu baani nankulu mu kika ekyo abantu abamakumi abiri bwe mutuula wansi ne mutambula ne mugenda ow'omusawo owo oba mu nsozi mu ntabalo oba wawo kubawa kabaka oba wa ne mubikka oba wa kyona kiri kyonna ne muzuula nti Lubaale akutte gundi negundi bibali ku Lubaale anda basinga obunya badde makumi asatu musigala bana oba babiri abo kabokka abali ke ensonga abasigadde olwo ensonga balaba bati yabakwatako ekivaamu abantu abo basuula Lubaale ne bamusuulira bano baani basenkulu ne nankulu Lubaale n'atambula awo yalwa mu nnyindo ne weesanga nga ebika byaffe buli omu Lubaale amweyagaliza awo Lubaale si Bugagga kubanga nabali amwagala bamwagala lwaki bamwagala naye ate oli agenda nagamba nti nze Lubaale oba akwatani bakwatani sifaayo oyagala okulaba nti nno afaayo bagambe nti Lubaale takutte ye akutte mulala tajja kudda tajja kulingizaayo kigede ajja kudda eri asirike ekyo no kyonoonye nnyo ebika byaffe kyonoonye nnyo amawanga gaffe era tugudde nnyo olw'okwagala okulowooza nti Lubaale gwakwata ye Mugagga yekka nejjukira nti Lubaale bwaba abaluma mwenneki ng'ekika abaluma kyenkanyi asobola okuluma ono omwana omulonde mu kika ekyo n'amuluma nnyo ekyenjawulo naye naawe asobola okukwazika ssente n'oba n'emirembe ng'oli abonaabona gwe n'ozirina naye atatuuka ekiseera ng'onatandisa okukola oba ng'akola naawe ate azikuggyako oba naye batakoze era naawe asobola zikuggyako naawe ate zigenda nga zigenda mu ngeri gy'otategera bulungi gy'otamanyi makubo ki gezikwata ekyo nno kyonna ekikwatako ng'ekika ffenna okumanya Lubaale waffe era Lubaale tasuubiza n'atatuusa bakusuubiza atuusiriza tokiriza naye Lubaale akuwaddi obugagga Lubaale Bugagga Lubaale golodi Lubaale Bugagga Lubaale golodi Lubaale we buli kimu naye Lubaale atera kukomera Lubaale bulumi Lubaale asobola okuwa ssente ne bagamba nti Lubaale akubanja n'otafaayo kumukola mu kiseera ekyo n'omulindiriza n'ogenda okola Lubaale nga ssente zikuwedde kesere singa abantu baka Lubaale bamala kubeera mu bulumi amala kubonaabona n'ajjukira okukola Lubaale mu bizibu Lubaale naye naayiga nti mwe mwagala kukola ki kubeera mu bulumi omujjukira era naye n'abaluma n'abajjako buli kimu n'abavuwaza ne bakamunoonya era Lubaale osobola omuntu anenga n'essente oziyina n'omutambuza ate ssente ne zikugwako lwaki ziba zikugwako nabantu ssente ozirina asonga nti lubimbi Lubaale lubimbi Lubaale busibe busibe ate ya lubimbi Lubaale mikolo buguminkiriza abeera ajja kuwa musobola okubeera mwenna abeegasa ku Lubaale oyo n'amaana abawa naye ng'agenda bawa nga mutuukiriza olubimbi olwo mulumaze ate era bwaba baluma mwenna buli yeetaba ku mukolo ogwo asobola okubeera mu waliwo akaseera kemutuukamu mwenna mwejjusa twakola byaki mwatandika mwenna kasente muluse wakati kati awo n'akabajjako kubanga Lubaale agamba nti omuntu alina ssente tafugika omuntu oba wa ssente nga tabinaakumala nsonga ze mugenda musuulawo
mugenda muvaako kubanga mugenda kuzono nabwonoonyi kati asooka n'aziba ajja kukaa wakatikati awo ne mubonaabona kwe bayita akaseera ka wakati awo ne musinkana nga weetamira n'okwetamwa n'ogamba Lubaale muveeko oba nagengera mu byaki ganolaba nga ebisanya obusanya ebyakuddiza obuzima bega kituufu Lubaale kyobola aba kuloosa nga kubanja asobola okuloosa amasomero amasomero nago kubeera kudda mabega yerega nti leero oba enkya ojja kudda mabega gyewanise yonna gy'oli ojja kuvaayo ojja kudda mabega kati singa okizuula ng'okyanawo akasente kyandaba ekirungi neotandika ensonga ezo ne zitambula mu ngeri yaazo ne bwoba oli bwomu ne baba muli basatu ne baba muli bana ne muzitambuza era abantu abo basanga Lubaale okumanya Lubaale nga badde abanja ebika byaffe musobola okukola ne mufuna essente abantu bali nnyinnyonyi ne bazifuula n'obugaali ne batambula naye bw'atuuka ekiseera ng'abajjako ebyabwe mu kika abona bonna n'abakomyawo ku ttaka naye abakomyawo ne balowooza buto ne batandisa buto baddemu bakole ye nno ensonga abasinga tukibuusa amaaso kutegeera lwaki tuvudde ku buwangire bwaffe tugoberedde nnyo amadiini tugoberedde nnyo ensinga bw'etambula tulese ebyaffe tubisuddewo ekyo nno omusawo n'atuuka n'okugamba omulwadde nti njagala akadde k'ensimbi njaba akadde bubiri ng'ekintu kyagenda okukola kya mitwalo abiri ate nga nebadde asobola okukikola naye n'atafaayo kutukola mulimu gwa buwangwa n'atamya abazzukulu omuzzukulu n'atamwa n'asalawo yalubala abirikewo agenda alokoke ate nga gyalokose gyalaze naye agenda kuba nabonyebonye gyalaze si bwangire eddiini si mbi nti mbi kuba naweera bwa buwangwa naye bubole si buwangire bwaffe buwangire bwabalala obuwangire bwaffe tubulese wano obwaffe bwe buno bwajajjaawo bagamba nti ogalanga kitaawo ne nnyoko mukitaawo mu nnyoko ne kitaawo mwendiyita okusiima bwendiyika okusiima n'okusiima ebyokoze oba mulifu gyowaakawo kuba omuggulu kyeki kyolowooza bajajjaabo ne bajajjaabo gye bavudde bajja na maama na taata maama na taata mpaka kugwe maama ne taata yoyo yekubo lyo eyo mwoyita era mwogenda okuyita naye so sigamba nti jajjaawo kitaawo ne nnyoko ali mu Yesu nedda era pasita nesente zo naziriya ne mukuba engalo ne muzina ne mutuuyana nagamba ekikyo kikuwadde okitutte teri akulimba nti waliyo obugagga obw'omu ngalo ndi waliyo obugagga obw'okulonda obulonzi tebakulimba nti waliyo obugagga oba olw'essanyu bw'emirembe egigenda okuwangaala nga ogifunidde mu ngalo buli mirembe biba ku ntuuyo okuva n'olubereberye n'olubereberye bantu abaasooka newe obanga ogenze ku nnambi n'ekintu oba nnambi nejjajjaffe ne walumbe bagomba okuba mu ggulu bajje baziiza musango bajje basobezza nnambi neyerabirayo obuloobwe neddayo najja ne mwannyina walumbe ebyona ne bagobwa nojja mu nsi kwali kubonaabona bw'ogenda ku Adamu ne Kaawa nawe era byali bizibu byereere ate bw'otunuulira ekyabalalikirwako nti omusajja n'omukazi bonna balika oliwa bulumi mwajja okuyita okuzaala none ekyokulya kijjanga muntu yoze teri bugagga bw'ogenda kufuna nga totuuya nnye tosuubira kubufuna era ne oba obufunye tosobola kuwangaala kubanga tebuyise muntu oyo tebuyise mu bulumi kitegeera ne Lubaale tasoma kuwa buwi nga tomukoleredde era osanga abantu abazimbya amayumba ne galemera ku olopuleeti ne bawona nga bagatunze gatunda olusemu lina kugala bugazi agimaze agigyewo tozimbye ssabo yeewammwe essabo eryo yemuzzaŋŋanda essabo eryo ennyumba yeewammwe yekusumululira ate gy'olizimba ewuwo yekusumululira ate gy'olizimba oba eza sente oba ezaaki zonna egenda zikusumululira naye eyewammwe yakolemu okuzimba mwabisaanyawo mwabyokya oli mu kyaki ozimba eyiyo opangisa era olemeddwa n'okuzimba amaka kitegeera bulungi ekyo nno babanja agatukwatira gye tubadde kusuula bwangira tutuzudde tusudde ennono bannange muddeyo kunono olulya ennono mudde mugisitule nga bwe yabeeranga edda era ebiseera ebisinga obungi lwaki omuntu mu maka gaffe tulina ebintu bifina okugoberera ng'omusajja w'omukyala waliwo tulunda nnyo ebisolo mu maka gaffe zino mbuzi zino ndiga zino nte zino nkoko buli kimu kiba n'amakulu gaakyo lwaki kibeerawo kubanga amayembe gennyini
ga mirundi ebiri wala amayembe agoluberiberye agamuwagejje nago agamujembe nagalekawo naleeta amayembe amalala aga amayembe agamu nga bawayembe agakifaalu mwamayembe amakozi ge mayembe amazadde mwamayembe amayembe mpaka si ge mayembe agakifaalu aga mayembe kyokatuma kyonna tegagoba nsonga muli bagamba nti njakutamujja wange njakuta muganda wange oba tata wange oba mama wange gasobola okumutta kasita kasaya agawa kigagadde gasobola okumutta sigira naye oba n'ensolo eyo nga wadde wakola okozere ku nsonga kizibu nnyo era wakirigatolamu embuzi kwako tekagendera awo kitegeera obeera okuumwa kirungi tutunye ennono enono nesobola tukuuma esobola tusitula esobola okubaako wetuteeka tetusudde bujjajja bwaffe tetusudde bujjajja bwaffe tukuumye obujjajja bwaffe tubuwanise tegeeza bulungi oba ndowooza tubuwanise kirungi nnyo tutunuulira ebintu byetukola oloota oze ku ssomero oloota ovuga mmotoka oloota nga ovuga mmotoka kyeki kutuula nga ovuga mmotoka oyo lubaale kirega nti gwolina ekisumuluzo gwolina obuyinza bwa lubaale kiraba oloota omusajja avuga pulado oyo kabaka oloota embuzi enzirugavu egyo mizimu embuzi ente myufu egyo mizimu oloota ebinnya oyo kabaka tegeera ebintu ng'ebyo waliwo olwolubaale wakubanja nga ayagala kumujja lubereberi kumujja mu butonzi nga kyetaaga oyinza okubanja luli omulembe guli gubadde gubeerawo nga wakuba engoma wali kasubi ne wagizimba neetuulawo neebeerawo naku mwenda oba emyenda ebiri nga lubaale mumumaze kati gomulembe tegukyasobola kukola gwokka nga tesoose kugyayo obuyinza bwo buyinza bwa jjajjaabo onasobola kugyayo obuyinza bwa jjajjaawo obugyewo olekoddeyo okuba engoma zo wete lubaale jjajjaawo alikakola muli naye kati naye luli kyasobokanga kati kyakyuka kyaddayo olina okwezuula omuntu aloota ebinnya abantu aloota abafu oloota za akisidenti aloota omukyala abeegata n'omukyala aloota amasomero tosobola kuba ngoma notereza lubaale oyo tosobola tekisoboka lubaale oyo aba yaddayo dda ku lubereberye aba yaddayo ku bulongo kuba lubaale w'olubereberye abeera ku bulongo sigira olokotereza ensonga eyo kumugjayo era omusawo era abasawo bangi owesanga nga bakoze embuga zaabwe naye nga zigenda zikkirira bafuna ebirooto bafunye obubaka ne babugayalirira bafunye obubaka ne batabugoberera kuba omuntu yena atuliwako amaanyi omuntu yena omukongozi ekisonga yonna ebaawo mu lubaale oba mukika kye agimanya naye oluusi entegeera yaayo bagitegera bulala oba agigayalirira n'agiwa obudde obuwanvu nagenda nga akendera amaanyi araba agenda akendera amaanyi nakoza nti bandoga agendera amaanyi omuntu yenna yakola nokola lubaale namwatula n'atereera tebasobola kuloga erogwe teriyitawo oliba n'obukuumi n'ekyokukola era osobola okukimanya oyo bakiguddewo osobola okuteesa nakyo eyo bakizza osobola okukirwanyisa kubanga oba n'obukuumi bwa lubaale teyeerabira talyaza amaanya lubaale bwasuubiza atuukiriza kasita omuwa kyayagala kasita omukolera kyeyeetaaga lubaale talimba atuukiriza naye omala kumukolera kyeyeetaaga lwe lubimbi omala kulugusa n'abate ate wabeerewo okubawa era abawa mwenna ngayo mwalinga mu nsonga naawe naakuwa akusanyuse gwomukongozi oba ogwomukongozi omukongozi oyo oba senkulu oba nankulu akuwa naawe yanakudiza nakunyiiza kubanga tyagala ojjulire tyagala wejjuse n'ekika kyona naakiwa n'abawa naye ate era nabawamwesamba era ababonereza ate era n'abajjako so mu nsonga bwe zitumawo ebintu bingi bwetulina otunuulira bwe tuba nga tukala lubaale ensonga nnyingi tuzitunuulira nituzetegereza mu lubaale bulubaale mubaamu okubonaabona mubaamu amaziga mubaamu obulumi obuyitirivu naye tulina bugumiinkiriza lubaale wagumiinkiriza wenagamba bekkanzu n'ogimpa n'osirika tugamba nti yangamba ntekewo ekibbampe yangamba ddungu ntekewo otuula mpe ayita naakumpa olina ogumiikiriza ekisa jatuuka kuwe
nsubira tegese bulungi nsubira nyafa abasomesa ffe genyini oba abakongozi twandibadde tubulira abazzukulu ebintu ebingi bagumiikiriza nti mulimbalimba tipokola kino ojja kuba omaze okola kino ojja kuba omaze kandi bwobika kabaka ojja kuba omaze bwewaddungu kino ojja kuba omaze sigede twanaye tubabuuliranga ebyo kikyalina okukola naddi lwayitereera nsubira tegese bulungi nsubira ewaawo bweza nnyo bweza ddala.